الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد من نفع بوزا شيخ نزكيز وقسم الدواء نزكيوسا مصطلع يمولايك صلاة الصبح نعمة أنتي إراكي سوكا صبوح قدوس رب الملائكة والروح أتراكي كو نعمة أنتي نو سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. نعم كيكيرزبوا إليو يا سالاينا okubera nga biidinillahi tabaraka wa taala asoma edduwa zonna zitwala bamata yasra lahu eyo nebe mwangu yidde omukyalo oba omwami okubera nga agisoma katugeze nogamba subhana rabbi al-ala oba subuhun qudusun rabbul malaikati wa ruhun nobera nga osoma edduwa emu kwezo eswala yebera ntufu biidinillah era batutunulira ebitabo byamanyi batugamba nti nno edduwa ezo teziri wajibu wabula ziri mina sunani ziri muzimu ku sunna ezikolebwa nga omuntu akola ki nga asaala era jamhurul ulama amanya basinga obungi bagamba nti la tubtilu salata esolate fa singa omuntu abeera nga alese edduwa eyo amudan nga agyerabidde nga agirese nga agenderedde tekitta swalayi. Abantu bagamba nti nno singa abeera nga ate agyerabidde bwerabizi nga tagendedde kugyerabira kugireka naye n'agyerabira bwerabizi nebagamba nti nno alina okubeera nga akola ki aleta sujudu sahawi idha nasiya bwabeera nga agyerabidde biidinillahi tabaraka wa taala. N'ensonga eyo edduwa eyo eri wakati mu mbeera efaananako bwetyo so okkirizibwa okubeera nga ozisoma eno n'eri ihya alisunnati nabi sallallahu alaihi wasallama kubeera nga tuwa sunna zino obulamu obutazeerabira n'osobola gwa nagamba gwe newekwatira ku emu eyo naye ng'ate gyezira endala nnyingi biidinillah. N'olwensonga eyo kirungi okubeera nga salatu dhuhuri osoma zino, asri n'osoma ziri, oba mu swala yemu n'okyusa edduwa subhana rabbi al-ala wa bihamdi era akireko n'ogamba nti subuhun qudusun rabbul malaikati wa ruh mu mbeera efaananako bwetyo, oba kusamya allahu liman hamda n'ogamba nti nno rabbana laka alhamdu oba allahumma rabbana walaka alhamdu murakeddako tekina buzibu biidinillahi tabaraka wa taala. Byonna bikolebwa mu swala biidinillahi tabaraka wa taala. Wala tubtilu salata essola tefa singa obeera nga osomye ku dduwa eno muraka esooka oba n'osoma eri muraka ey'okubiri. Wa barakallahu fikum.